Yoswa esula munana olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mukama n'agamba Yoswa nti, Totyanga, so tokankananga, twala abantu bonna abalwanyi naawe, ogolokoke olinnye ku Ayi, laba, nkuwadde mu mukono gwa kabaka wa Ayi, n'abantu be, n'ekibuga kye, n'ensi ye. Era olikola Ayi ne kabaka waamu nga bwe wakola Yeriko ne kabaka waamu. Naye omunyago gwakyo n'ente zaakyo muli byetwalira okuba ebinyage byammwe, mutegeere ekibuga ennyuma waakyo. Awo Yoswa n'agolokoka n'abantu bonna abalwanyi okulinnya ku Ayi. Yoswa n'alonda abantu 300 abazira ab'amaanyi n'abasindika ekiro. N'abalagira ng'ayogera nti, laba, munaategeera ekibuga ennyuma w'ekibuga. Temukibawala nnyo ekibuga naye mwenna mweteeketeeke. Nange n'abantu bonna abatali nange tunaasemberera ekibuga. Awo bwe banajja okutulumba ng'olubereberye ne tulyoka tudduka mu maaso gaabwe. Nabo banajja okutugoberera okutuusa lwe tunaabasendasenda okuva mu kibuga ewala. Kubanga banaayogera nti, badduse mu maaso gaffe ng'olubereberye. Kye tunaava tudduka mu maaso gaabwe. Nammwe munaagolokoka we muteegedde ne mukwata ekibuga, kubanga Mukama Katonda wammwe anaakiwaayo mu mukono gwammwe. Awo bwe munaamala okukwata ekibuga ne mukyokya omuliro okugoberera ekigambo kya Mukama bwe munaakola, laba, nze mbalagidde. Yoswa n'abasindika ne bagenda we baateegera ne babeera wakati wa Neseri ne Ayi ku luuyi olw'ebugwanjuba olw'e Ayi. Naye Yoswa n'asula ekiro ekyo mu bantu. Yoswa n'akeera enkya n'agolokoka n'akuŋŋaanya abantu n'alinnya ye n'abakadde ba Isirayiri mu maaso g'abantu ne bagende Ayi. Abantu bonna abalwanyi abaali naye ne basembera ne batuuka ekibuga we kiraba ne basimba olusiisira ku luuyi olw'obukiika obwa kkono olw'e Ayi. Era waaliwo ekiwonvu wakati we ne Ayi. N'akwata abantu ng'15 n'abateekateeka okuteega wakati wa Beseri ne Ayi ku luuyi olw'ebugwanjuba olw'ekibuga. Bwe batyo bwe baateekateeka abantu, eggye lyonna eryali ku bukiika obwa kkono obw'ekibuga era n'abateezi baabwe abaali ebugwanjuba obw'ekibuga, Yoswa n'agenda ekiro ekyo wakati mu kiwonvu. Awo olwatuuka kabaka we Ayi bwe yakiraba, ne banguwa ne bagolokoka. Enkya n'abantu ab'omu kibuga ne bajja ku Bayisirayiri okulwana, ye n'abantu be bonna, ku kiseera ekiragiddwa mu maaso ga Alaba, naye tebamanya nga waliwo abamuteeza ennyuma w'ekibuga. Yoswa n'Abayisirayiri bonna ne beefuula ng'abagobeddwa mu maaso gaabwe ne baddukira mu kkubo ery'eddungu. N'abantu bonna abaali mu kibuga ne bakuŋŋaanyizibwa okubagoberera ne bagoba Yoswa ne basendebwasendebwa okuva mu kibuga ewala. Ne mutasigala muntu mu Ayi newankubadde mu Beseri atazze kugoba Isirayiri, ne baleka ekibuga nga kigguliddwawo ne bagoba Isirayiri. Mukama n'agamba Yoswa nti, galula omuwundu oguli mu mukono ogwo ku Ayi, kubanga naakikuwa mu mukono gwo. Yoswa n'agolola omuwundu ogwali mu mukono gwe eri ekibuga. N'abateezi ne bagolokoka mangu mu kifo kyabwe ne badduka nambiro bwe yamala okugolola omukono ne bayingira mu kibuga ne bakimenya ne banguwa ne bookya ekibuga omuliro. Abe Ayi bwe baalaba ennyuma waabwe ne batunula, era laba, omukka ogw'ekibuga nga gunyokera mu ggulu. Ne bataba na maanyi ga kudduka okugenda eri newankubadde okudda eno. N'abantu abaali baddukidde mu ddungu ne babakyukirako abo abagoba. Yoswa n'Abayisirayiri bonna bwe baalaba ng'abateezi bamenya ekibuga n'omukka ogw'ekibuga nga gunyooka, awo ne bakyuka nate ne batta abe Ayi. N'abalala bannaabwe ne bava mu kibuga okubalumba ne babeera wakati mu Bayisirayiri, abalala eruuyi n'abalala eruuyi, ne babakuba obutaganya muntu kusigalawo newankubadde okudduka. Ne kabaka we Ayi ne bamukwata nga mulamu ne bamuleeta eri Yoswa.
Awo Abayisirayiri bwe baamala okuttira ddala abaali mu Ayi bonna mu lusenyi, mu ddungu lye baabagoberamu, bonna ne bagwa n'obwogi bw'ekitala ne baggwaawo. Abayisirayiri bonna ne balyoka bakomawe Ayi ne bakikuba n'obwogi bw'ekitala. Awo bonna abattibwa ku lunaku olwo, abasajja n'abakazi, baali 12,000 be bantu bonna abaali mu Ayi. Kubanga Yoswa teyazza mukono gwe, gwe yagaluza omuwunda, okutuusa lwe yamala okubazikiririza ddala abaali mu Ayi bonna. Wabula ente n'omunyago ogw'ekibuga ekyo Abayisirayiri ne babyetwalira ng'ekigambo kya Mukama kye yalagira Yoswa. N'akifuula ekifunvu emirembe gyonna era ekyazika ne kaakano. Ne kabaka wa Ayi n'amuwanika ku muti okutuusa olw'eggulo, enjuba bwe yagwa Yoswa n'alagira ne bajja omulambo gwe ku muti ne bagusuula ku muzigo ku wankaaki ow'ekibuga ne bagutuumako entuumu ennene ey'amayinja ne kaakano. Awo Yoswa n'alyoka azimbira Mukama ekyoto, Katonda wa Isirayiri, ku lusozi Ebali, nga Musa omuweereza wa Mukama bwe yalagira abaana ba Isirayiri, nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo eky'amateeka ga Musa. Ekyoto eky'amayinja amalamba, omuntu gaatassaako kyuma kyonna, ne bakiweerayo ebiweebwayo ebyokebwa eri Mukama ne bamuleetera ebiweebwayo olw'emirembe. N'awandiika awo ku mayinja amateeka ga Musa, ge yawandiika mu maaso g'abaana ba Isirayiri. N'Abayisirayiri bonna n'abakadde baabwe n'abaami n'abalamuzi baabwe ne bayimirira eruuyi n'eruuyi ez'essanduuko mu maaso ga bakabona Abaleevi abaasetula essanduuko ey'endagaano ya Mukama, si nzaalwa bokka naye ne bannaggwanga ekitundu kyabwe 10 olusozi Gerizimu gye lusimba n'ekitundu kyabwe ekirala olusozi Ebali gye lusimba, nga Musa omuweereza wa Mukama bwe yalagira, basooke ng'okusabira omukisa abantu ba Isirayiri. Oluvannyuma n'asoma ebigambo byonna eby'amateeka, omukisa n'okukolimira, nga byonna bwe biri ebyawandiikibwa mu kitabo eky'amateeka. Tewali kigambo mu byonna Musa bye yalagira, Yoswa ky'ataasoma mu maaso ag'ekkuŋŋaaniro lyonna erya Isirayiri, n'abakazi, n'abaana abato, ne bannaggwanga abaatambulanga mu bo.